Mumaulida agaka tuuka polisi mu district y'Elakai musaza kochi na te Ezzemu Okuwandagaza Amasasi Mubanga okugumbulula abazanyi b'omupiira ku kisaawe manya. Omusasi wa fesozi sechimpirwazi katuwe bisingawo. Olwaleero timu zibadde tane zibadde zino kusamba mu kibinja a ku kisaawe kye manya. Kako timu zino kubaddeko Kifamba, Ekiziba, Kibanda, Byakabanda ne Kyawulangira nga zonna zibadde zizannyira ku mutendera ogw'amagombolola ga Ssaabasajja Kabaka ng'era zibadde zigendereddwamu okuteekateeka abazannyi abaneetaba mu z'amasaza eziri mu kuteekebwateekebwa. Olunaku olwaleero poliisi era nga bujjo bw'ezze ekikola era egudde ku bavubuka bano abadde bali mu kweteekerateekera emipiira gino ne bagoba mu kisaawe wakati mu kuwandagaza ebyasi mu bbanga era nga bavubuka bangi balabiddwako nga babunye emiwabo. Omu ku batesitesi Bukenya Ronald Owemanya Kawunguli agambye nti bino bikoleddwa kyokka nga bakitegeddeko nti bibadde ku biragiro bya RDC akyali omujja ennyo Sara Kiyimba. Kale ne tinatandika kusamba nga abazanyi bali mu kwambala Kifamba n'Ekyawulangira then nga wali Kiziba n'Ekibanda nga waliwo n'Ebyakabanda nga tugenda kusamba Gala naye tubadde tuli awo abasirikale ne bava Elakai ku patrol nejja ne tusalako mu kisaawe ne batugamba mwamuke ekisaawe dakiika ttaano ne tubabuuza nsonga ki kati emipiira tegimanyikiddwa tewali kugisamba ne bagamba ffe emipiira tugenda kusambaja Ssaabasajja Kabaka egy'amagombolola. Bwe butono bwe gwabadde ne ku lunaku olwokutaano ng'era poliisi egwa ekiyifuyifu ku bavubuka abasambi b'omupiira ku kisaawe lwa Maggwa era nabo ne basasiramu amasasi ne ttiyaggaasi ne babuna emiwabo era emipiira egyo egyadde gino okusambibwa mu kitundu kyekyera Maggwa egyadde mu kibinja ekya bba nagyo tegyasambiddwa. Tekinaakutegereka ki kigenda kuddako olw'ensasagge ssaako n'obutali butebenkevu obutandise okweyolekera mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'ekkooki. Kulasi BSFM radio y'obujajja nze Sosekimpirwazi wanemanya kochi. Abatuuse muluka gwe bulawula mugombolola ya Kalunguruwa mu district ye Kalungu bekokode ebizibu ebifumbekedde muluka ogwo naddala obutaba na masannyalaze ne balaajanira President Museveni abataase ku kibululu. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru bino yabirina. Abatuuze bano radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ebasanze ku kyalo Lukerere ne bategeeza nti mu kitundu kyabwe kino eky'omuluka gw'ebulawula mujjudde ebizibu nfaafa kyokka nti mu kiseera kino okusoomoozebwa kubasinga okufuna kwe kwebutaba na masannyalaze mu kitundu kino ne bagamba nti wadde gavumenti yatuusa amasannyalaze Kalungu kyokka nti mu muluka gwabwe guno ogw'ebulawula naddala ku kyalo kino eky'Olukerere abatuuze baayo amasannyalaze bagakonga lusu ate nti mu bitundu ebirala awaateekebwa emiti gy'amasannyalaze abatuuze mu bitundu eyo amasannyalaze tebasobola kugayingiza olw'obuseere bwe galiko bwe batyo bano kwe kulaja ndomukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni abayambeko ku kizibu kino era abatuuze bano bategeezezza nti babadde mu kutya okutagambika olw'ebyo ebibadde biwulirwa ku kirime ky'emmwanyi. Amannya gange Nzeidi Nkambwe vice chairman w'ekyalo kino Lukerere sebo president waffe Yoweri Museveni Kaguta tulina ekizibu ekisooka kikwatagana ku mwanyi. Fwe abali ku ground eya wansi abataka banyivu ku nsonga y'emmwanyi. Ensonga eyo gikoleko nga mu kisaa kiwo wagira bwewaddiza abalimi ssente emmwanyi yaabwe n'erinnya osinzira oku olabe n'akaluuke baakuwanga ne kati bano abakuliraanye abawuzi b'omunyama abakuli ku lusegere be bagenda okusuula. N'ekizibu kye tulina sebo baatuleetera amasannyalaze n'essente ezisabwa abatuuze baffe bamufuna mpola na mukyalo tebasobola kuyingiza amasannyalaze. Ssente ezo ze bakola mu pulogulaamu y'abafudde ne babawaako biyoni biyoni obukitimbe mu kuziika singa basidira ne bazira bamufuna mpola mukyalo waffe wano ne babayingiriza amasannyalaze mu nju bo ne beesasulira ge boota. Sebo excellent ekintu ekyo kyalibadde kirungi nnyo mu bataka wano. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru Ekalungu mu Buddu. Ekibiina ky'abakyala abaisiraamu essembabule ekya Ssembabule Muslim Women for Dawa and Involvement kidduukiridde abantu abataliiko mwasirizi mu disitulikiti eyo n'ebintu ebyambisibwa mulamu wa bulijjo. Mu biweereddwayo mulimu engoye, obuwunga, omuceere, ssabbuuni n'ebirala biweereddwa abantu abaliko obulemu, bannamwandu, abalwadde, abakadde n'abalala.
Sentebe w'ekibiina kino Nalongo Amina Baguma ategeezezza nti olw'embeera embi abantu abamu gye balimu mu kiseera kino tebasobola kubaako bintu bye beetuusaako olw'okunyigirizibwa ebyenfuna era kye kyabagudde okubayamba. Bakyala bannange, bammemba bannange mu kibiina kino kyasemba buli muzibu mu ddawa mu development, mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mukoze olw'okwesonda buli omu kyasobodde, ow'olugoye, ow'akasukaali, ow'omunnyu, tuba nga tugenda kuyamba bannamwandu, bamulekwa, bakateeyamba. Abaweereddwa ebintu bino beebazizza bakyala bano olw'okubalowoozaako mu mbeera eyo kyokka ne bategeeza nti bakyetaaga n'ebirala bingi. Akeekabosa mu muluka gw'ekasonji n'akeekyabi mu muluka gw'ekyabi nti kyokka obulwadde buno obwakalusu tebabuwulirangamu okuggyako mu magombolola amalala agabaliraanye. Wano ssentebe Asumani Mwanje w'asabidde abakwatibwako ensonga eno okukkiriza obutale buggulwe n'ebitikkiro olw'abantu batandike okukola kubanga bo obulwadde buno obwogerwako tebabulabangayo. Asumani Mwanje era asabye obutale buno nga bugguddwa ab'eggombolola y'e Kawanda be balina obuyinza okusolooza omusolo okusinga abava wabweru okugusolooza ne bagutwala olwobbo ne baviiramu awo nga tebalina kintu nakimu kye baganyuddwamu. Nze Gimeseka Bitokula, CBS wano Esembabule. Omukulu w'ekika kya Kasimba Omutaka Kabazzi n'apuma Dawudi Mitiimu eraliikirivu olw'ettaka ly'ekika eriza eritwalibwa mu lukujjukujju n'ekisizingamya emirimu egisinga obungi egy'ekika. Omutaka Kabazzi asinzidde ku kyalo Lukerere mu disitulikiti y'e Kalungu mu maka ga Haji Yusuf Nkambo w'emyaka 98 ng'ono yawaddeyo yiika z'ettaka 2 ery'ekika kya Kasimba kikolereko emirimu egikulaakulanya ekika ekyo n'agamba nti bangi ku basatuusi beezizza ettaka ly'ekika. Wabula agamye nti nga bagoberera ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka bataddewo olukiiko lw'abayima olw'ekika kino kakati ettaka ly'ekika lyonna lyazziddwa mu bayima b'ekika. Jjajja Kabazzi era yebazizza Haji Yusuf Nkambwe olw'okwagala ekika kye n'awaayo ettaka lino bw'atyo okusaba abazzukulu be bonna okubeera ekyokulabirako babeere balabire ku kikoleddwa omukulu ono era n'abakubiriza okwenyigira mirimu egikulaakulanya ekika kyabwe kubanga teryagenda kukibakulaakulanyiza. Ettaka erisinga lye twali tulina nti libadde lyatwalibwa eddala lyatundibwa naye naffe fennyini oba nze kennyini asobola okufunira ekika kyange obutaka obuweza yiika 17 envule kyango maokota era ettaka eryo netuliteeka mu bayima na trustee. Nga trustee yatwatandise dda okutuula tusalawo nga tukisalawo nga wamu so si interest ya muntu omu kyekyateekisawo trustee. Ekikulu kya byonna nti ettaka liwandiisiddwa mu bayima ekibadde kitundisa ettaka lyonna lyonna lyakugenda mu linnya lya muntu ogwo omu. Haji Yusuf Nkambo ategeezezza nti yasazeewo okuwaayo ettaka lino kubanga babadde n'okusoomoozebwa ng'ekika nga tebalina kifo kya nkalakkalira webayinza kumanyaganira ate nga bo abaana ba Haji Yusuf Nkambo nga bakulembeddwamu Waluka Gannassa basanyukidde ekya jjajja Kabazzi ettaka lino okulifunira ekyapa. Omanyi wano mu Buganda buli muntu alina ekika kye mwava kiba kyannaku nnyo omuntu okubeera nga toyagala kikakyo ate nga toyagala kikakyo kikulaakulane era twalinga tulumwa nnyo kubanga ffe abaana baji Nkambo twatambulanga nnyo ne taata olusi nga tugenza okumanyagana batuyise mu nkiiko ninga tupangisa bupangisa we tugenda okutuulira. Taata n'aleeta ekirowoozo ekyo nti agenda kugula ettaka aliweeyo ku lw'ekika era ekirungi nti yali yakituukiriza ettaka n'aligula. Kati ndi musanyufu nnyo kuba olwaleero Kabazzi atuleetedde fotokopi zino ez'ekyapa ekyaweebwa mita nga kiri mu mannya ga kika kya Kasimba. Sente wa Masiga mu kika kya Kasimba waso abakulu mpaji mwinyamivu olaba mu kubazzukula batakyafaayo kugoberera nnono naddala bwe gutuuka ku kutuuma amannya. Ekizibu ekisinga kye ky'abazzukulu baffe olw'okuba nti tebalambikibwa oba tebasomeseddwa ennono bw'etambula ne batuuma amannya nga bwe basanze ne beegomba amannya nga bwe bagawulira kiva ku ki nti kyebamanyi nti omwana bw'azaalwa omwana jjajja yamutuuma erinnya oba ssenga yamutuuma erinnya awo yabuuza erinnya ye n'atuuma. Ekyokubiri ogenza otambula okisanze nnyo mu bika byaffe nga waliwo bannakigwanyizi abakuba ebitabo era ebitabo ebyo nga tebeebuuza na ku bataka abakulu mu bika ne batandika okuteekamu amannya bo ge basanga ne bakuŋŋaanya nga bagawulidde abazzukulu baffe ne bagula obutabo obwo nga kwe basinzira okutuuma amannya. Abayizi abawerako bafunye ebyalaani ng'entandikwa ey'okweyimirizaawo
sebu ufuba na bachintu katuwe bisingao. Awaiza wakugusa mkutunga waduki idwa na hivi alani. Kutende kilalia Blessed Hope Vocation Center sangi wa Mubende Municipality. Wewa denga waku wasibu barua zawe. Ezipa kakasa mulimu guno. Akulide mwente kateke na iranga esi ya lisaba dinko ni webu wekule ya umula. Levelani kano ni kefa obadi ya dibia. Bwaba denga kwa saba hizi wana mabaluwa gabu wa mune hivi alani. Ategeze zanti nteka tekeno. Ya kuyamba kwa vyansuso mkuluwa nyisebulari ya mirimu. Eriba na Mubende. Asabi hawa zadebo ne Mubende. Okujo mbire mkirimu nje mikono. Ndikuwange tende keno liwata andiseo. Diwe diwa hawa hizi ntandikuwe hivi alani wa mune msome mirajiva vila baisemu. Kwa mune baruwe zivude mchitongole cha Directorate of Industrial Training Center, ndikuwanga zinuziva sobo so kusawe mirimu jonee bavira wa sobo de. Na dada anga zika baka kasidua government. Asabeba na Mubende bulijjo. Obuta nyoma nyusomo javi ya mikono. Omuri okubajjo kutunga. Kwa mune okanika vyevi kutende kere neria Blessed Hope Vocational Center Mubende, ndikuwanga chino chigenda baya ambavi ansuso. Okuone bula okuno nyange milimu buli olukedde wamu n'obwavu abayizi abaganyiddwa mu nteekateeka eno buli buli omu asobodde okukuka muntu kutunga emisono egy'enjawulo okugatta n'obuyambi obaweereddwa mu bbanga ery'emyaka ebiri gye bamaze nga basoma sebuufu baana ba kintu CBSFM Mubende. Abatuuze obutettanira kutereka nsimbi wamu n'okwejala by'ekisusse ebimu ku bikyasomooza abantu masoso g'ebyalo mu disitulikiti y'Ebuikwe era bangi balemesezza okweyokulaakulanya. Bino binokoddwayo abatuuze b'ebukungi ababadde ku kitebe ky'obusaba diikoni bw'engogwe ku ssomero lya Baskerville SS Ngogwe mu musomo ogwategekeddwa obusaba diikoni buno ne banka ya Equity okubangula abatuuze ku bikwatagana n'ebyenfuna. Kaula Samuel omu kubakulembeze mbusaba diukoni buno ategezeza nti kanisa yasazeewo okuteekateeka omusomo guno okubangula abantu kubanga bangi mu kitundu kino bakola nnyo naye ebikwatagana n'ebyensimbi tebamanyi nkozesa yaazo ntongole. Ekitundu kino kiyiseemu ebyenfuna bya mirundi mingi. Twatwala kase ne tukola ne tulima ebikajjo sente ne zibanga teziterera mu nsawo z'abantu. Beegera bya nnyo ate tebafuna kumanyisibwa. Kati guno mukisa guno gwe tufunye banka okutusomesa engeri y'enkwata ya sente n'enkolagana ya banka n'omuntu wa bulijjo. Kiri owa Filipo okuva mu Equity Bank alabudde bannabu Equity nti okwejalabya muziziko gw'amaanyi nnyo mu nkulaakulana y'amaka. Ogenze n'emitwalo etaano enangunga era n'abawako bagambye esatu gino okudda n'olayira n'okulayira zino okudda otuuseeyo ogenze gula mugaati mu supermarketi oguguze omaze olabye ka Coca-Cola akanyirira nako n'okajjayo n'ojjukira abaana eka n'obagirayo gorilla. Kansala w'eggombolola eno Sseruyange Christopher ategeezezza nti bakyalina olugendo luwanvu ddala okukyusa abantu b'e Buikwe. Okunoonyereza okwakoledde ekitongole ky'ebyalo mu ggwanga kwalaze mu disitulikiti 16 nti mubasinga okola ennyo mu disitulikiti ezo 16 bigwe twakutekyakuna kyokka ate mu byenfuna nga tukwata kya 13-16. Ne wakati mu byonna tukula gavumenti omulanga okulaba ng'eteeka essira mu kunyweza obutale n'emiwendo gy'ebintu ebitundibwa. Bagenze sigala naffe ku CBSFM ey'obujjajja tunadiŋŋanidda.